Omwami gwe bayita China yagamba katambi akasooka ati takumanyi takulabangako. Ate juzi yadde ku TVM yagambye mbi yakulabako myaka nga 10 mabega. So ekituufu ki? Kakati omanyi China musamize. Kakati omanyi abantu abakkiririza mu lubaale era ffe Bayibuli etugamba nti temulekanga omusamize okubeera omulamu. Bayibuli etugamba kutta busi omusamize. Naye tutya amateeka gano ag'eggwanga. Kakati nze nga nakasooka okufuna ekifo kino so nasooka okulundira nze nina ente erugazi nina n'embuzi erugazi naye eri bampa amata siringi 890 otegera ate wano bagula 116 nesalawo nenfuna ente ezimu nenzireeta wano nga nzija wano nasooka nengula ente ku mwami Mulema ali wano yanguza ente 2 emu $5 million n'ekitundu endala $4 million n'ekitundu. Olira ze $10 million nengule nyana ya $2 million ze $10 million 12. Kakati China oyo nangamba nti naye ente ezo nga tezivaamu mata. Nina ente evaamu lita 20 olunaku. Konzi wangi nti kumacha kusiru naku kumacha kokka nti evaamu lita 20. Kati nengamba kati wewe evaamu 20 kumacha olweggulo egenda kuvaamu 15 ze lita 3 mwezi 35 nengobe ekiralo kyonna China nakitwala nampente yazaala ng'ekamwa lita 6 oyo agamba nti tamanyi enti yazaala ng'ekamwa lita 6 obuntu bulamu bwange China nali ngenda mukolako China nali ngenda mugulako emisango yali alina okunsasula obtaining money falsely by false pretense ndike ebiwundu ku mutima China yabanze ate tabyenze nzeka yabanze bonna abakozi bonna abalungira bano bonna bakimanyi era ne bangamba mutwale muwawabire wano tewali yanvuma bavuma nzo obusiru obutawabira China ate ngo obusobozi mbulina akati ffe obugaggo obwaffe tetujja ebinabyo tubisobola waliwo omwana wano jangu bakulabe ono fazi nabasanga wano nawe jangu nabasanga wano nga balina omukyala nga bamugambye nti ente ekamwa lita 14 olunaku nembaga omukyala ne mugamba nti ekamwa lita 14 nagitunze eyo ekamwa lita 9 nze nagaana okubba abantu nagaana ono Faz ono Kenneth bebamu ku bankolera wano nagamba omukyala ng'omukyala agenda kusasula $7 million ne mugamba nti maama tosasula eyo ente teziweza eyo 14 nagitunze ene evaamu 9 era omukazi tiyagigula akati ffe sente tetujja kukubeera nga ba China abagala sente nyingi naye weebuze bazifuna batya ofuna sente nyingi naye nga abantu bakaaba ekyo si kyenjagala okusomesa abantu njagala abantu bayiga obugumiikiriza abantu bayiga okukwata empola kamu gwe muganda atandika n'akatono tobba bantu otegera China ye yansomesa Kampala nali sibwangako China yansomesa Kampala nengobe ekiralo kiramba ampe ente kamwa lita 35 lunaku ente ngevaamu lita 6 otegera kakati olwagira nerwala enywanto emu nefa naye ati nina ente gyendalabako ngekamwa lita 2 enywanto emu bwe yalwala yasigale kamwa lita 15 otegera kakati eno gyogamba evaamu lita 2 kumacha evaamu etyo 6 olwokuba enywanto emu yalwadde evaamu 2 era esigala ng'ekyakuwa lita nga 14 15 esalako lita 5 eno ngekamwa 6 waita omwezi gumu ngekamwa lita 3 nenjimudizeyo China mugamba nti China ente gye wampa ente zange zali mu $12 million nompamu ente emu ente vaamu lita 3 n'ekitundu gitwale mpamu $6 million yagaana ne waitawo omwezi ne mugamba kale mpamu $4 million yagaana otegera ngampa $2 million n'ekitundu ente gyeyanguza $12 million so ffe tetujja gaggawala bwe tutyo ebya China byali gamba abantu nti mugagga kangende mpola era namwe monna abandaba mukole mpola nze wenkolera China wakolera kati agamba abantu mbutamanyi kolo lwenyini byakola video yali wano mu kiralo kyange nga tutudde nga tunyuma otegera China tiyali munene bwati nze namugezza namutekanga mu motoka yange wali kifuba kita cheers nga mugulira enkoko namba muteka mu motoka yange buli lwaggulo China tiyali munene bwati kati alimba abantu mbutamanyi okitegera nabadde sirina wano ekikanja ngenda kikulaga ebikanja bituli sente byakola mu bia nengenda wali ewuwe okitegera
ne mugamba mpaayo wheelbarrow ne mu emitwalo 2 nanga tinyongerayo mutwalo gumu ne jibere emitwalo 3 n'agamba omwana we agamba tambu tamanyi tulundira wano wamu jankulage bikanja kati nalese ebyange zine pipa zona ziri mu bikanja ebya be mu bakola omwenge gwa bia obiraba zona bikola buli mu kibino bino tubiwente zibirya zibirya ne zinyirira ate ne zikola amatamangi obiraba byonna bikanja zona bikanja byebijjuddemu kwatona otegera bikanja byere kakati capital gwenkozesa okiraba byenina wano toyinza gamba nti ndi munaku naye mumpola otegera nange ndi mugagga mu ngeri yange okiraba kakati nze nkozesa million 8 zensubu za mwente nendete ente 25 ne bagulako kati zisigadde we ojja kudanga wali wemu atujja koma nga ziri 30 otegera wane kati njikula zente nga tolina million 12 sijikuwa oyinza kumpita nti ndi munaku tusobola kati eyo lole ya gundi ya ebisawo bidugavu byola bebi lole ya silage nkozesa million 1.5 okuba silage eyo nakubye lole 2 million 3 noga nti ndi munaku otegera kino ekikanja tukijjaluzira gana amapipa golaba buli pipa ya mitwalo 9 nakose emitwalo 6 more than half a million gula mapipa gokka noga nti ndi munaku wano lwali nga lutoba ziwano wano atekawo million 14 okola cement ono wano 14 million paka eri tolegera amalagala 14 million investment jenateka wano wansi entewe zirira nogamba nti ndi munaku sina sente naye tekuli mabanja temugeza ne mugenda mu loan nga China temwewola bannange nga mugalu China temwewola kubanga olwe pressure y'ebbanja ojja kuguza abantu ente evaamu lita 4 obagambe nti lita 2 kubanga banka ekubanja kakati emmere eno gye bayita silage ono tumukola mu kasooli bamukola ne mu malagala bamukola ne mu bisagazi naye nze kati ngula emisiri gya kasooli ne ntwala akuuma ne kasalasala kati silage ono muteekamu maize brand maize brand nja kuba ndetera ku maize brand wali mu baafu eyo leta yembatu nga 2 kati ntabikamu maize brand nenteekamu ne sukaali ggulu ne tupakinga ne tuteeka mu bisawo bino kati yono yenna silage no yenna ntikula loole namba ono kati kino ekisawo ekitabule bwe kityo nga kirimu maize brand kirimu sukaali ggulu kati kino kiba kya mitwalo 2.5 buli kimu ndozo oyinza okulaba miliyoni za sente eziri wano buli akisitulawo bwati emitwalo 2.5 kati ntikula wakati wa loole ne loole 2 abaagala endisi y'omulembe ne bajja ne bangulako asigalawo nange ate ndi sente zange naye waliwo abamukola nga temuli sukaali ggulu temuli maize brand ekisawo kiba kya mutwalo gumu n'ekitundu so tugattako n'amalagala aga lumonde nga bw'ogalaba nago malungi gakola nnyo naye kati tugalina ne gamala okuwotokeramu ddala ennaku nga 4 gano si malungi amabisi bwe gati gaziddukanya nnyo galimu n'amasanda mangi so kati nago ne tutabikamu kati waliwo ne kubikuta ente neefunira ddala ekintu eky'omulembe waaw ebikuta ebyo nga bw'obiraba tubirondalonda mu bulungi tujjamu obuveera n'ebirala ebitagasa kakati nabyo ne tubyanika ne biwotokamukko ennaku nga 2 ne tulyoka tuziwa kati maize brand gwe gamba alimu ebika 2 kati waliwo ono ow'ebbeeyi ono alimu soya alimu cotton alimu ne sunflower mulimu premix kati ono abasinga tebamukozesa kubanga abawa sente nyingi leta yo ku maize brand oli omulala atali mu birungo leta luba tulumu so gyokoma okugiriisa ente gyekoma okukuwa amata amangi naddala senga ebeera nga olulyo lwayo lulungi nga omusaayi mungi kati jangu olabe zino ente zange kati ono maize brand ate ye
ono tali mu kirungo ye ono mwerere chachu ono mwerere abasinga bwe bakozesa naye ngambye nti gyokomenti okugiwa ekiriisa gyekoma nayo okukuwa kati ente ekika kino nga bw'ogiraba eyo oteekwa kubanga ogiriisa bulungi bwekuwa amata agategerekeka kati eno bw'obanga tolina miliyoni 12 sinza gikuwa eyo osobola okujja ozikwatira wano nga zirya kakati sairigi yoyo tumuteeka mu kiriirwamu nga bw'okiraba kati ne zitandika okulya yo bw'emala okukkuta evaamu nedda emabega wali negenda ku mazzi oba newummula neyebaka munda awo twaziterawo obukuta obwo si bwa maridaadi naye yebakeko wansi awo yebaka okusinga okwebaka ku seminti waliwo emifaliso naye kati gyankaddiwako wano mu Uganda tegiriiwo olina kgenda Kenya kankulageko tezeetaaga kusula ku seminti kwennyini olaba obukuta obwo bwambaawo kati zigalamira ku bukuta obwo akawungeeza ekiro oba n'emisana ng'ekooye newummula bulungi nnyo newulira emirembe ajjawo mukyogo newulira emirembe okusinga okwebaka ku seminti omwerere kati waliwo kino katomat kati kino gwe mufaliso gw'ente naye bino biva Kenya ebisinga wano abantu babireeta kubanga birwawo okutundibwa abantu bangi tebabifaako kubigula kati abasuubuzi sente zaabwe zibeera muno nga tebabigula kati bakyabireeta ne Kenya gyebiri osobola okutuma omuntu n'abikutikkira ku baasi n'akikuleetera kati ente erina kwebaka ku ekyo okusinga seminti waliwo ebadde byogerwa nga bagamba nti basajja mivule talina nte otegera okubeera n'ente nnyingi si kyekikulu kubanga nze kyenjagala okuteekako essira omulaka kwe kusomesa abantu bateekwa okubaako bye bakola eggwanga lyaffe lifudde nnyo nti abantu babeera ku buvidiyo buvuma bantu buwemula bantu bujerega bantu otegera nga n'abatujerega bali bubi otegera ku makya ga leero nfunye essimu okuva ettake oli naŋŋamba nti oyo omusajja akuvuma lumbuye asitula migugu wano era ku factory bamwagala nnyo kubanga ye wakifuba wakiwago otegera bali bubi otegera lumbuye nsobola okumuliisa omwaka ku mwaka enente empa miliyoni 1 otegera buli mwezi magoba otegera sirina nte kati nze gyenkamanga tevaamu lita 20 ejirikaani edde kakati bino birimu sente abantu abatuvuma abantu baffe Uganda eggwanga lino lyafa muwulira Gashumba bwagamba Franka nti eggwanga lino fu twatandika ekigambo ekyo ne Gashumba nga tukyakola ku radio akaboozi eggwanga lyafa omuntu basajja emivula asomesa abantu okukola ebyo tebabyagala lumbuye n'avaayo n'avuma basajja emivule amawulire ago ne gasaasana ag'okuvuma obuvumi n'ogamba nti eddogo Mama Fina nga yaloga nnyo people power okuvuma basajja emivule tekigenda kujjawo omwami Museveni talina gy'alaga otegera okuvuma mivule olunaku lulamba ne mukwata olwokubiri ne mukwata wiiki otegera nalabye abavubuka nawulidde abavubuka bakuba amasimu ku rediyo basajja mivule talina nte basajja mivule talina nte waliwo omusirikale bakubanga amasimu nakati bakuba amasimu abantu bakolina lebe Erias Lukwago w'ekitiibwa ng'akubiriza bannabyabufuzi nti mukole ensi kupambana okutegera abantu bakole omuntu n'okuba amasimu myaka 20 mabega omuntu akuba amasimu simanya Mutyaba Yisima simanya Yisima Mutyaba okutegera ndi basajja mivule ekyo kifuniramuwa
wali omukulu senkagale wa polisi bakubanga amasimu nga bavuma Museveni n'abawa sente ne bazirya n'abawa obukoko ne babulya ne baddamu ne bavuma Museveni n'abagulira emmotoka okutegera sente emmotoka ne bazitunda ne baddamu ne bavuma Museveni n'abazimbira amayumba ne bagatunda ne baddamu ne bakuba amasimu nga bavuma Mwai Museveni. Kati embeera eyo gye twagala okujjawo muve mu bantu ababalowozesa nti omuntu okubeera omugagga weetaaga kubeera n'ebintu bingi otegera. Nalabye munaffe wano bana Uganda musirwazibwa nnyo munaffe wano muyita China oyo mubiru eyagambye nti ziri ente zize n'agamba nti tamanyi tandabanga nako kakati nze ndi ku faamu yange ente zange ozirabye kati ente zino ziraba tuziteeka wano neeno business ojja kujja wano nga nina ente 15 ojja kujja wano nga nina ente 20 ente bazigula era bwe bolina obudde nga nkutwala mu bantu bengenze nziguza na awali omukyala awo nakamuguza ente 2 eno business bw'osangawo ente 2 kati walero sanzeewo 5 tukutegeeza nti awo wenkoma otegera ojja kusangawo ente 20 leero enkeero sangewo 3 nga baziguze eno business ono tukolera business kino ekifo kyo kituufu mpangisa kipangise naye tekitegeeza nti noweemu tanyookeza takoomera. Abaganda bagamba nti noweemu akoomera. Kati oli bwakola vidiyo basajja mivule nalabye omwana omu ku TV emu oba wa Anekat sima Anekat Kalakata otegera omuvubuka oyo antyoboola nnyo lumu yakola vidiyo banya yakola program n'agamba nti basajja mivule eyita basajja mivule takyali basajja mivule kati basajja misota basajja mituba basajja mapapaali abantu okutuvuma amawulire ffe getukoze tubadde tusamuba era nze onakoleranga ku kaboozi ku radio akaboozi ku 2 omukyala oyo general manager Maria Kiwanuka nga bw'oyisa mu muntu amaaso personality y'omuntu otegera dismissed nga kugoba bugobi newunya ne TV za mwezino nakubidde mukulu Kini Kalisa wa NBS nga njagala kumugamba nti agamawulire abantu bibakola bifu nayogera n'oyo omwana ne mugamba nti ni lwaki bw'oba presenting onvuma nangamba nti basajja mivule ebyo eggwanga lyafa abantu bye baagala kale imagine ne mugamba lwaki temuli kyusa tuyamba abantu tukyuse eggwanga lyaffe bannamawulire buvunaanyizibwa baffe tukyuse eggwanga okutegera n'agamba mbu nti kakati ffe programu eyaffe yebyo ebyekisirusiru konzi naye ati muono n'amanya gaffe tulina abakyala tulina abaana ompita otya abasajja misota nti kakati raba waliwo programu ez'ekitegeevu eyaffe yabyabisiru abantu bye baagala oyo muvubuka akola kwa Nekati nga bwayogera okutegera kakati abantu baagala byakisiru naye njagala kugamba nti oyo China nabadde manyi nti alina byagenda okugamba abantu ayamba abantu okubakulaakulanya yagenze babuulira nga bwali omugagga ye mugagga wano yasinga kati kanyamba abantu nti ffe bino bye tulina ebyaffe mutandikire ku kantu akatono temweteka kuba oli mugalu simanya China wakako tubeera naye wano alundira wano kati bintu yansaba emitwalo 2 mbwaleme kunswaza nti ente zonna eziri wano si zange otegera ne mugamba sisobola kuwa mitwalo 2 kubanga nze nsomesa bantu otegera bwemba nkute video ngeno n'ente ezo nenzikwatiramu nsomesa bantu omulamwa gwa kusomesa bantu kuva mu bwavu otegera kati naayita abo ba TV endala nti basajja mivule alunda mbwa nabumyu talina sente zirunda nte